Olunaku lw'eggulo Amyuka Ssaabaduumizi wa Poliisi mu ggwanga Geoffrey Kasigazi yalumaze mu disitulikiti y'e Luweero mu kaweefube gwaliko okulaba ng'ebyokwerinda byongera okunywezebwa naddala mu bitundu awali obulumbaganyi ku poliisi z'ebitundu ebyo. Abazigu bwe balumba abasirikale ne bakuulita n'emmundu kw'ossa n'okutta n'okulumya abasirikale ba poliisi abamu, era aweze nti tagenda kussa mukono okutuusa nga bakyala kimpadde abali emabega w'obulumbaganyi buno bagombeddwamu obwala ne bavunaanibwa mu mbuga z'amateeka. Olwaleero Kasigazi asibye mu disitulikiti y'e Mityana mu Ssingo ng'eno nayo abazigu balumba poliisi ne batta abasirikale ne batwala n'emmundu ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde ku kyalo Ssebobo e Busunju, era abasirikale okuli Kopololo Kech Alfred ne Kigongo Moses balugulamu obulamu. Oluvannyuma lw'ensisinkano etakkiriziddwamu bannamawulire, Kasigazi alambuludde embeera abasirikale Mwebakolera omuli n'amayumba mwe basula n'asuubiza okubaako ne kyakola okutereza embeera zaabwe. Abapoliisi batono poliisi posti awamu osangawo babiri, awamu osanga basatu. Awo kati bano abatujju bano abazigu babadde bajja ne batwala emmundu zaffe kubanga enamba y'abapoliisi eri wansi. Kati naye kyetuliko kulaba twongere abapoliisi wano mu Mityana oba. Kasigazi akikkaatirizza nti okugibwawo kwa poliisi ku byalo kyakoleddwa okwongera okutereza ebyokwerinda, era agumiza abatuuze nti bagenda kwongera amaanyi mu bikwekweto okumalawo obumenyi bw'amateeka. Bijambiya byokka buli bantu abantu bangi ababbi bangi batemu bangi, naye tugezaako kulaba nti tubakwata. Abalala already babakute bagenda kutwalibwa mu kooti, naye bantu batuyambe batugulire baani bano baani abakola bino ebintu. Criminals gye balibona bati region bafulume oweresi barokoke kubanga tetugenda kubakkiriza okusumbuwa ate n'okutaataganya ebyokwerinda eby'abantu baffe. We have properly benchmark and we are now ready to deal with any criminality in the area. So nobody should waste their time thinking and dreaming that they are about to defeat us. Titus Jemba ne John Bagenda, BBSKATI Gambuuze.